weekend wabaddewo abantu abatambuza ebifaananyi byange ebibagigatta n'ebyomukyala Farida Nakazibwe. Mu kusooka nga tulaba lwali tulaba ovaala ne tugamba abaana ba TikTok olaba obuntu bwe bakola, naye tugenza okulaba nga kigenze wala kivudde lunaku lumu kifuuse ennaku bbiri ttaano kiwezezza oba ne week, ekitandika n'okuba nti bakidibeetingako. Nedda bannange muleme kusaaga bwe kibeeko wekikoma, kuba mwogera ku muntu kyanakazi balina amakaage nina amaka gange, nti bwe kisukka mu lwali wabaddewo n'abantu abatase kifuula nti nsonga batukubira amasimu abantu abamu tebamanyi nti mubeera muli mu kusaaga. Ne betuuka otukubira amasimu batubuuza biki ebigenda mu maaso, kagamba ne tutuuka n'okuba ntitugenze kwewozaako nga ekintu ky'olwali kifuuse ng'ekituufu. So tubasaba bannange muleme kukizanyisa tukitwala wala, kuba mwe brand Mukyanakazi is a brand, Irene is a brand. So bwe mututeeka mu kintu kibadde ng'olwali ate nemwagala mukikuze kifuuke ng'ekituufu, tesusijja batunuulira butunuuliza abakikola. Badde nsaba mukireke nga akyayogeza embeera eno, kuba bwe kiva ku level eyo nange nja kugezaako okuba nti mbaanukula munyanukuleeta tajja kunyuma ate nga si kinyagala. Nasaba mukireke ne ku bantu abalala tembayiizaako bu content obwo bwe butyo, kubanga bantu bavunaanyizibwa baba balina families nga tebasaana bintu ebyo. Oyo nno gw'olaba ye Honorable Geoffrey Lutaya Tata Pius bawa Irene Namatovu, era nga bawangalira wali eri mu maka gaabwe e Munyonyo. Musajja muyimbi, musajja muna business, musajja wa famire akiikirira abantu b'e Kakuuto. Oba muntegerekese bulungi, omuntu yandibadde ambuuza lwaki Geoffrey Lutaya omulese mu nsonga zino. Munnange yavuddeyo n'akola vidiyo eyo n'agamba nti ebigambo bye mpulira ku mikutu nti nze nazaala mu Farida Nakazibwe omwana, bannaye munneesonyiwe, sinze nazaala mu Farida Nakazibwe. Niŋŋamba bannange kiki ekigenda mu maaso? Naye wabaddewo abantu abatandise ebibooziboozi ebyo nti omwana wa Farida Nakazibwe omuto bwe yaakamala okuzaala myezi ng'ena emabega, nti omwana oyo mbu wa Honorable Geoffrey Lutaya. Niŋŋamba bannaye nammwe mulimba, lwaki kiri bwe kityo? Naye ne nzijukira there's no smoke without fire. Abantu abasinga bagenda okwogera, Abaganda bagamba nti abangi we bakwebaza nga luweze, ati era Abaganda ne bagamba nti abangi we basonga olunwe wekyabikira. There's no smoke without fire. Ezo zonna engeri w'ozikwatakwata n'ozikuŋŋaanya osobola okuba nga munnange omanya ensonga. Naye twagala okumanya baani aboogera era boogera mu mbeera ki, kubanga amazima tufugali nti Honorable Geoffrey Lutaya tumumanyi okusoba mu myaka 3 ng'abadde ne mukyala we omukyala Irene Namatovu Lutaya. Babadde nno bonna kubanga baali bayimba bonna mu Eagles Production era gye beefunira. Bazadde abaana baabwe, omukulu ye Pius, waliwo ye Petrina, n'abalala Petrina ndoze Petrina Lutaya n'abalala bangi. Kakati ntugamba nti kuba kati oli omukulu Pius Serugo, mukulu alimu oba ali Bungereza eyo, mwana akulidde ddala ali myaka nga 27. Okay, kakati tugamba lwaki bano aboogera nti omwana Farida Nakazibwe gwe yazaala wa Geoffrey Lutaya, era babyogera mu mbeera ki? Era Geoffrey Lutaya tatera nnyo okuvaayo kwogerayogera bingi nnyo ebimwogeddwako ku mikutu gino gimugatta abantu, naye tatera nnyo kwogera. Naye lwaki ku mulundi guno yayogedde? Kakati nafawo debate yaffe weeri olunaku olwaleero. Omwana wa Farida Nakazibwe yaani? Taata we yaani? Era lwaki Farida aleka embeera eno okutuukawo yina atavaayo kwogera kituufu? Kubanga tukimanyi ffenna nti ekintu ekyasinze okubeera sensitive, ebintu ebikyasinze okubeera sensitive mu bulamu bwaffe biri ebintu bisatu: family issues, amadini n'amawanga. Bintu ebikyasinze okubeera so sensitive era ebyo bye bikyasinze okuleeta obutabanguko
mu bantu ab'enjawulo. Oli osobola okumumanyira n'omukuba n'omuvuma n'omuwalampa n'omuwemula n'omukola ki ne kasota yogera ku famire oba kasota yogera ku baana be. Okay, asobola okubeera ng'ali fine. Oli osobola okumukuba n'omuwalampa kasota yogera ku ddiini ye asobola okubeera ng'ali fine. Oli osobola okumukuba n'omuwalampa n'omutyoboola n'omukola ki kasota yogera ku ggwanga lye asobola okusigala ng'ali fine. Kalikati lwaki ebintu ebikyasinze okubanga bye biri sensitive mu bulamu bwaffe oli asobola okukyogerako naye oyo gwe bakyogeddeko n'asigala nga ali nomo. Kubanga mu kaseera kano twandibadde tulowooza nti Farida Nakazibwe yandibadde yavuddeyo dda n'atunnyonnyola amazima matuufu taata w'omwana yaani oba n'atubuulira taata n'atubuulira okusobola okubanga ate Geoffrey Lutaaya ava mu kintu kino. Kubanga amazima matuufu gali nti kino Geoffrey Lutaaya kyayingidde akaseera kajja kubeera kazibu okukivaamu. Sinakindi kiyinza okumwonoonera famire. Okay? Kiyinza okumwonoonera famire. Bintu bingi bye tuzze tuwulira. Okay? Bintu bingi bye tuzze tuwulira. Naddala abasajja, omusajja ng'oyo Geoffrey Lutaaya omusajja omufumbo, amawulire gatandika okuvaayo nga googerwa nti ono yamuzaalamu n'ono yamuzaalamu. Ekitiibwa ky'omusajja ng'oyo Honorable Mulamba kisalika. Emabega kaawo waliwo ebigambo ebyali bitandise okuyitingana nti full figure yalabaganako ne Geoffrey Lutaaya mbu yamuzaalamu omwana. Mwabirako ku mikutu gimukata abantu zijukako ne video Tamale Junior oyo yagikola alyoka aveeyo yeetonde. Naye ng'ebyo byonna byonna babyogerako mubaka Omulamba ow'ekakuuto. Era ebirala byawulikikako nga bakyali mu Eagles Production ebisagala bigendamu naye nga ababiwulira mwabiwulira. Kaakati ate era Farida Nakazibwe era bizze nti Farida Nakazibwe eyamuzaalamu ye Honorable Geoffrey Lutaaya. Abange lwaki bino byonna byetoloolera ku mubaka w'ekakuuto Honorable Geoffrey Lutaaya omusajja wa maani yo? Tukkirize tugaane. Farida ayinza okuba keeping a privacy ng'omuntu yenna. Naye ebintu webito webivaayo ne bitandika okubanga ate bijja nga byagala okumenya famire z'abantu abalala. At least osobola okuvaayo n'okiryalinga air. N'okiryalinga air ekyo kintu ne kivaawo. Si gwe gusoose, Juliana Kanyomozi naye byamwogerwako nti omwana we gw'alina oyo taji taata we Munyankole. Mwabiwulira. Juliana n'avaayo n'abyogerako n'agamba taata w'omwana si oyo gwe mumanyi era si Munamunyankole. Juliana n'anaaba mu ngalo n'abaali babyogera nti taata w'omwana musajja Munyankole ye Muhoozi ne tugamba nti okay. Nabo ne babikomya kubanga Juliana olwedi yali avuddeyo ng'ayogedde nti omwana we ow'obulenzi gw'alina mu nsi taji taata we si Muhoozi. Ebyo ne biggwa. Okay? Kakati lwaki Farida Nakazibwe tasobola kuvaayo kunnyonnyola ebigenda maaso mu ggwanga kugamba bantu nti bannange Honorable Geoffrey Lutaaya tetulina wadde enkwatagana yonna era simulabangako tetulabaganangako tetweyagalangako era tanzaalangamu mwana. Singa akirekanga bwe kiri olunaku olwaleero kino kibeera kitegeeza nti famire ya Honorable Geoffrey Lutaaya etuuse okumenyeka. Okay? Etuuse okumenyeka. Jjukira nti Honorable Geoffrey Lutaaya oyo abadde be bamu ku bayimbi abakuumye erinnya okumala emyaka egiri mu 25 n'okusoba ng'erinnya liri waggulu nga teririiko any single attachment mu bikolobero nti oba yazaala mu mukozi oba talabirira baana oba yeeyisa bubi. Embiranye eyaliwo ye ne banne aba Eagles Production yaliwo myaka egiyise 2016. Okay? Yali 2016 byonna we byaliwo okusattulula kw'ekibiina era buli omu gye yagenda n'awulirayo emirembe. Geoffrey Lutaaya n'agenda n'akola ekibiina ekipya ekiyitibwa The New Eagles n'alikuluutinga abaana baali bawerako muli ba Bettina Namukasa, ba Grace Khan, ba Emre Mwanje, ba Giovanni Luzinda n'abalala. Then bannaffe bano aba Eagles Production nabo ne batwala ne bakola ekibiina ekipya era ne bakiregisteringa nga Golden Band.
nabo ne bagenda ne bafuna abayimbi abalala mwali ba Donna Mbazira, ba Chocolate Nancha, ba Caritas Kaliyo, ba Kalo Nantongo n'abalala. So ne tulowooza nti ekyo kye kibaddengawo oba ekibadde ky'oyinza okwogerako nti kye kyali kiviiriddeko omubaka Honorable Geoffrey Lutaaya okubaako ky'ayogera. Kubanga omwami oyo tumumanyi nnyo ng'atayogerayogera. Musajja ebigambo bye reserved bitono era wabavuddeyo n'ayogera ku nsonga. Ensonga eyo erina okuba nga nsonga ddala, nsonga ssemasonga. Kubanga amaze matuufu gali nti Honorable Geoffrey Lutaaya tamala googera. Nti ne waba munyiivu ng'afunyemuka ebimusoomooza, tolimulaba mu midiya, tolimulaba mu mawulire. Naye okuvaayo n'akola statement ng'atudde mu maka ge e Munyonyo ku katebe n'agamba nti nze bannange ebinjogerwako nti nze nazaala omwana mu Falida Nakazibwe si bituufu. Ekyo nno kiba kitegeeza nti yagezezzaako oboolyawo okugumiikiriza alowooze nti oba binaayita, naye obudde gye bugenze buwungeerera ng'ate byeyongera kusasika. Kale ekyo nno kisobola okuba nga omukyalo w'engabi oyo Irene Namatovu ng'oboolyawo eyamutadde kasigiri n'amuteeka ekyambe mu nsingo n'amugamba yogera omwana wa Falida wo oba si wo. Ok, ekyo nno kirowoozeka kubanga ebbanga lyonna mukyalo yonna Matovu lyabadde ne mwami Geoffrey Lutaaya Honorable tetuwulirangako. In fact family eyo ebadde ekuumye erinnya eringa ya mwami Mesa Kisemakula, ebadde ekuumye nnyo erinnya ebbanga lyonna. Ok, ebadde ekuumye nnyo erinnya nti n'obuzibu n'okubeerako mu mawulire bibiri bye nkugambye nti bebaalimu ebya Eagles production kwawukana, buli omu ebya Eagles buli omu n'akola, abakola Den Eagles n'abakola Golden Band awe wali enjawukana. Era twagenda ebugolo byawo ku Silver Springs meeting wezatuula abamawulire we twali zonna zonna enjawukana. Twasokera mu kooti enakawa. Ok, naye nga byonna byamala ne biggwa kubanga buli muntu yafuna kyalina okufuna, buli muntu n'agenda n'omugabo gwe. Ok, kakati Irene Namatovu ebbanga lyonna lye mulabidde mbadde siwulirangako mawulire gonna gamuleetera ku kintu kyonna kiyinza kumuyuuja n'okujja mawulire okwogera, okujjako byebiri ebyaliwo ku mwaka gwa 2016 nti waliwo omukyala amukaayanira agamba nti yamuzaala. Ibi mubijjukira bulungi nnyo. Kati kiba kituuza ku kibuuzo kyaffe nti ensonga eyinza okuvaayo okuleetera omuntu atayogerayogera, omuntu n'ajja n'ayogera, ensonga erina okubeera nga ya ddiini, ya ggwanga oba ya famire. Era omukyala oyo Namatovu Lutaaya yavaayo n'ajja mu mawulire n'akakasa n'agamba nti nedda, ono wabaye maama wange, tugende ku musaayi. Era ne bagenda ku musaayi, byagenda okudda nga si yamuzaala. Ok, byagenda okudda nga si ye amzala. Kakati tugamba Falida Nakazibwe vaayo, kubanga wane waffe mu Buganda doza ne mu nsi yonna omukyala yagaba omwana, omukazi yagaba omwana. Era omukazi aba awulira bubi nnyo nga waliyo omusajja avuddeyo n'akaayana n'agamba nti oyo omwana wange, obanga waliyo omusajja gwe basibako omwana we nga ye tannayogera. Omukyala yenna omutendeke, omukyala yenna yateekebwateekebwa, kyasooka okuvaayo okukola ng'oluvannyuma okulaba obubaka obwo kwe kuvaayo okubuulira eggwanga ekituufu. Kale tuyinza okuba Falida ayinza obutayagala kutubuulira. Tulowooza nti Falida Nakazibwe ettayimu yeeyo, obudde bwebwo, akaseera ke kano, aveeyo ayogere ekituufu. Ne waba tatubuulidde taata w'omwana y'ani, ffe tetulina kye tumuvunaana. Era taata w'omwana tetulina nnyo kye tumwagaza. Naye okusevinga famire ya Geoffrey Lutaaya ne Irene Namatovu Lutaaya n'abaana be n'abantu bakiikirira abeeka ku buto aveeyo ayogere agambe nze siina kakwate konna ne mwami Geoffrey Lutaaya, era omwana wange si wa Geoffrey Lutaaya. Ekyo nno kijja kumuteeka mu mbeera oboolyawo enteefu, kubanga nze nkugamba mu kaseera kano Honorable tali bulungi. Mu kaseera kano Honorable tali bulungi kwebyo ebyogerwa. Falida Nakazibwe ayina okuvaayo
annyonnyole. Taata w'omwana y'ani? Nkiddamu, ne wana batatubuulidde taata w'omwana kale. Naye aveeyo. Allegation zizino ezitambula. Kale zireme kubeera attached ku Geoffrey Lutaaya. Kubanga Geoffrey Lutaaya mubaka w'abantu ikakuuto. Abantu abali mu byobufuzi. Any slight mistake over ekintu kyonna ekiyinza okwogerwako towards akalulu kisobola okutta kkaliyayo ey'ebyobufuzi. Geoffrey Lutaaya yakayingira mu Paalamenti, kino kye kisanja kye ekisooka. Ebintu nga bino we bijja bisobola okumumenya. Okay, bisobola okumumenya n'ataddamu kukiikira abantu b'e Kakuuto, kubanga abamuvuganya eno gye basobola okukozesa ng'emmanduso oba trigger okumunafuya mu balonzi be, nti oyo gwe mulaba oyo tasobola na kwekuuma, agenda azaalazaala mu bakazi, talina buvunaanyizibwa. Eyo statement yokka nga yasanze omuntu propagandist omutuufu asobola okugikubisa n'akusuuza ekifo ky'omubaka. Tujjukira bulungi ebibaddewo mu America. Trump kati ajjukira nti America egenda kulonda mu November president. Naye wabaddewo stories ez'enjawulo ze babadde bakubisa Trump, naye nga nazo ziva ku bino eby'abakazi, nti yagenda n'agula omukazi simanyi biki mu ngeri eyo kubeera malaaya. Kati ba opponent be ne batandika okumukubisa ey'ensonga, nti oyo agula n'abakazi, oyo atawa abakazi kitiibwa. Ekyo nno munnange, era Trump yawonedde watono nnyo kooti n'esalawo ensonga zino. Naye Trump yawonedde watono nnyo okumukola ki, obutamunominatinga kubeera presidential candidate, era kaabuze ku katono nnyo alabike nga tayitamu okulondebwa oba okunominatingibwa okukwatira okukwata okuba nti agenda kulondebwa mu November nga president wa America. Kati bino byonna ebibeera bimwogerwako bali abakuvuganya be baleeta byebakubisa. Okay, byebakubisa. Kati okwewala ebyo byonna Farida vayo tubuulire. At least nze nkiddamu ogwokusatu ndi, naye oba totubuulire taata w'omwana, gamba bugambi nti Lutaaya simumanyi, sirabangaganako naye. Omusajja omuyambe omugye mu kattu, kubanga ono gwe twogerako lunaku olwaleero mubaka w'abantu. Nze nkugambye opponent wo akubisa ekintu kimu, asobola okukubisa ekintu kimu ekitali na kituufu. Kubanga ekisooka nti Honorable Geoffrey Lutaaya yamaze okuvaayo okwogera. Kati ekyo kyeyayogedde abamuvuganya kye bagenda okutandikirako singa Farida Nakazi wana batavuddeeyo kwogera nti omwana si wange. So ekyo nze mbadde ndowooza. Abasajja tuzaala ebweru era tuzaala ekyo ndowooza tegandibadde nnyo mawulire, naye ebintu bya politics biraba edduka. Omuntu asobola okukubirako propaganda omufu n'akuwanguza akalulu. So kwewala ebyo byonna. Farida tubuulire, taata w'omwana y'ani? Ani yakuzaalamu omwana? Okay, kale n'oba totugambye nkiddamu ogwokuna, Geoffrey Lutaaya omumanyi oba tomumanyi? Woba omumanyi yogera kati nti yoyo zaabika emipiira, waba si yeye era bakyogere nti nze sirabanganako naye era si ye taata w'omwana. Kubanga abasajja bangi Farida Nakazi bamusibyeko nti be bamuzaalamu, waliwo Engineer Ben naye bagamba nti ojo ye Farida yazaala mu Farida, waliwo omwami omulala mugagga mu gavumenti baga nti naye yoyo, kakati ne Geoffrey Lutaaya naye baga nti yoyo, kakati bannaye Farida mwana we aba yamuzaala mu batata bameka? Kale okwewala ebyo byonna, Farida weekube mu mutima, bino bijjeemu nti nze keeping a privacy, kubanga amaka g'abamu gagenda kufeera gatandise dda. Nze nabadde sirabangako Honorable Geoffrey Lutaaya nga avaayo ng'ayogera ku nsonga bwe zityo. Omwami oyo mwetoowaze ebigambo bye bitono, era bw'oba omunyiizizza anoonya essimu yo yonna gy'eri, nakubira essimu naye olw'okuba anoonya essimu yo, nakubira essimu naye olaba yavuddeyo n'akola vidiyo
omanya na yakirabye nga kino oboli awo kyafuuse serious. Kale okwewala bino byonna Farida tubuulire ani enkwatagana yo ne Geoffrey Lutaaya eri etya? Geoffrey Lutaaya akirimu oba takiriemu? Eyo ka statement ejja kuba fe tumala ababadde babitambuza banaabe mu ngalo. Otherwise amakaga Geoffrey Lutaaya gagenda akaluluke kakuuto kagenda famire zigenda kutandika okwetemaatemamu kubanga Farida naye si wa bulijjo. Farida si wa bulijjo. Farida sewo si mutu gwe walampa. Farida tebamunyigira mu ttooke. So ebyo natubitunulako na the end of the day omubaka w'abantu singa abamuvuganya bakozesa eno ng'emmanduso mu paramenti anaddayo 2026 kusinza nga bye nkugambye ne bitulabyeko nti omuntu akuvuganya asobola okukozesa akantu katono nnyo ng'akajje mu famire oba ng'akajje mu tribe oba ng'akajje mu ddiini naawononeza abika emipiira. Otherwise propagandist bano ba propagandist bali awo ku ulinzi banoonya engeje bagenda okutambuza amawulire ag'obulimba. Yenze sula flexible.